Njagala okubabuulira omulamwa ogw'olunaku luno mu kifo kino tusobole ffenna okubeera ku peeji emu nga sinnaba kuyita boogezi ba lunaku. Abooluganda, awo olwatuuka nga ndokoka era nga ntandika okubeera omukyala omulokole atandika okunyiikira mu kkanisa ze tusanga nga ze zigamba nti Yesu yeebazibwe, Mukama waffe yeebazibwe. Era Mukama nakkiriza n'anfunira ekkanisa emu mwe nalinga nga mwesibwa era ne ngimalamu ebbanga. Mu ntandikwa saalaba buzibu buli ku kkanisa eyo kubanga nalina embeera gye mpitamu nze ng'omuntu nti bw'obanga tonnaba kufuna mulimu oyagala nnyo ebigambo ebikuzaamu amaanyi mu ngeri ega nti ojja kufuna omulimu, ojja kufuna ssente, ojja kufuna ebirungi, ensi ejja kukutya. Mukama waffe yeebazibwe. So ne tubeera mu kkanisa naye ng'eyo yenjiri, ng'ekigambo ne baba kisoma batya nga kyandikutte ku muntu oli agenda okubeera mu bwakabaka bwa Katonda, balina engeri gye bakiwunzikamu nga kikwata ku mubiri gwa kungulu. Mukama waffe yeebazibwe. Mu kkanisa omwo Katonda yagamba nti buli revival w'ebeerawo njogera ebigambo bino bisobole okubawa eky'okuyiga bategeeze background y'obuweereza buno. Ekkanisa eyo twali tusiga nnyo ensigo, twali tusiga nnyo ki ensigo nga tulina ebibbo bingi nnyo. Tulina ekibbo ky'ekiweebwayo, tulina ekibbo ky'ekimu eky'ekkumi, tulina ekibbo ky'ekyokuzimba, tulina ekibbo ky'okugula ettaka, tulina ekibbo ky'okweyamo, tulina ekibbo ky'amafuta g'obusumba, tulina ekibbo eky'obujulizi omuntu bwawa obujulizi ojja nemumuteekeramu akasente. Ebibbo byali kamaala, twalina n'akabokisi kennyini nako kabinusu. Mukama waffe yeebazibwe. Nga bw'oba ozze n'ekinusu toddayo nakyo kasuko. Ekyo twakikolera ebbanga era nze nga sikirabamu bosyo. Mukama waffe yeebazibwe. Ndi mukyala eyasoma ebitabo era Katonda n'ampa amagezi n'ensoma amateeka abantu gye beegomba, ate amateeka ago nagakolera mu gavumenti. Katonda yampa amagezi amasomi, ndi mugezi nnyo mu kiraasi era ne mukusoma Makerere nasomera ku gavumenti mu Uganda. Mu mulembe gwange gwe twasomera mu 6 nali wa kusatu mu ggwanga. Mpoze emisango nga ggawale naye Katonda yaluka oluka olundokola okuva ku ntandikwa nti ne bwe nasoma ne mmaliriza yajjanga n'ateekawo embeera enziza mu kkanisa ne ntwala paka mu kkanisa eyo gye ndi okubalimisa. Mukama waffe yeebazibwe. Mu kkanisa omwo natwalanga obudde ne nsoma Bayibuli nse wadde ng'omusumba Bayibuli baali bazisoma katono nga balina ennyiriri zaabwe bo ze baagala ezibanyumira ezigamba nti ojja kuba mutwe so simukira. Buli bwe munaalinnyanga naalyangawo, ezo ze zaali ennyiriri ezaayala wali kanaaba kampegaana ng'ekya ky'obadde tolina ng'okirina. Ne tubeeramu obwo obulamu naye ng'ebintu tebikyuka. Aleluya. Ate nga Katonda n'omukisa gwatuwadde omutono twesanga bagututte mu ngeri y'ebibbo bino nga batusuubiza nnyo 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 buli lunaku nti waliwo omukisa okugenda okujja akawungeezi, bwatyo bw'ayogera Omwoyo Mutukuvu, kati mukwate 70,000
mulu sanvu muka sanvu mu sanvu muziteko twali mukanise nge kanisa yonetu denga mu tudde yajule ebiwundu na yenga tesebuka nga tetuvaawo tetumanyi kitusibiddewo naye nga tumanyi nti batuyiikiriza kubanga nga bwolaba essimu y'omusumba ku ssimu yo omutima gukutyemuka n'owulira nga toyagala akukubire kubanga ekiddako kuvuga nti ntuuse wanekaleerwe nsanze ekyennyanja mwana wange bakimbe bw'oba oli mu kusula njala ye alabye ekyennyanja ebyo abyogera bw'atyo lwa bbalaza mwabadde mu kyaki jjo oliveryaweya nti watadde mu kimu ekyekumi n'ekiweebwayo akasente akamusobozesa okulya ki ekyennyanja muwulira background ya kanisa kaakati ne tubeera mu eyo embeera y'ebisuubizo naye ng'ebisuubizo tetubiraba nga tusiga ensigo naye okukungula nga tewali twali mu continuous sowing katonda n'atukozesa ebikulu mu kifo ekyo kubanga bwe nafuna omulimu neeyama eri mukama ekkanisa yali ya bibaati naye nga batunyunyuse nnyo mu kuzimba nga buli lunaku tuzimba tuzimbye tetulina mirimu ne tufuna emirimu era ne tukola ki ne tuzimba kati mumu katonda agendako omulimu bwe yaka omulimu ne ŋŋamba nti njagala ndokola ekkanisa eno mu bigambo by'okuzimba ne muto omusumba ne mugamba nti kyetaagisa ki ekkanisa okugwa omwana w'omuntu awummuleko kubanga tusize esente z'okuzimba emyaka neki n'emyaka omusumba teyaŋŋamba kyekyetaagisa yaŋŋamba nti nja kukubaliramu mukama waffe yeebasa bw'ataŋŋamba n'ensirika naye nga buli kawungeezi tubeera ne saavisizi zaali nnyingiko mu wiiki nga tuyinza okugenda ku kanisa emirundi ng'etaano naye nga byonna bikomekereza mu kiggo omwo tumala tukwata ku mitwe tugwa nga tumukwata ekiweebwayo kukwata ensigo yo ne balagulaawo ate engeri gye twali okubinga ebintu bye balagula twagala tubibeere naye nga byajjanga lwakasente kati ekkanisa bwe yali nga etuuse tuzimbye tutuuse awantu nfunye omulimu nze nawangayo essente mu kanisa omwo nze pasonali ze mmanyi nti singa twalina abasumba olwaleero yesu nayogerako singa ekkanisa yamu kuba nasitulanga emiliyoni kumi nenziteeka mu kibo nga nsuubira nti omuntu eyayitibwa amanya bumanya nti zino sente kazikole omulimu gwani gwa katonda naye oluvannyuma lw'okuteekamu emiliyoni kumi enkeera jja naga nti njagala nfuneyo abantu abanaayimirira naffe ne bagulayo obusawo bwa seneti kumikumi ekyo ekiseera katonda lwantandikako n'atandika okundaga ebintu bino naga nti kati nno njagala obeere mwegendereza kuba nakuleeta wano kuyiga nina gye nkutwala olina okubuulira abantu ebigambo bino ng'ekiseera kituuse kaakati ne tukula nentandika okuwulira nga ekkanisa endi ku mutwe nze ekiseera kyatuukanga ku mulimu gwange abasumba abo tebavaayo buli kaseera nga bajja okukyala ku mulimu bavaayo nga bantwaza tutwale mu restauranti mwana wange sirina batule ya motoka ate baganda bo tugendeko awo waliwo supamaketi awo kunaku maaty awo nga baagala ebintu ebyengeri eyo naye nga sente mu nsawo tebazirina nga sente
faba lino kuteka atenga teba chikola nzenze ka ngabayi kilize ndika zona ngabuli ndika bali nengelije bajifunza baji kamaluayo nsewe banka mileno waliwe ndikenda la cheba kamileno nenda la cheba kamabuli yomu kulefo yenga bakukama owe kumisatu na ziku jamu owe mtuwalo negamu kumu jamu fabobu katenafe negamu kumu jamu neba janga nyuru nabi kubituti vya mkama obugamba nti omwe mtu kubia gambia nti mungulile suti atenga suti ezo za milioni emune chitungu mungulileko nepea tane nze ngato ngatebu nepea ya mtu alabili mweta nagamba nti omwe mtu kubia vya gambia elope mbate mulina nagati mwebale mwebale mwekole mwaka minja mwesile kumukoko kwe ngato kumo bine wikambo mbio kila nga katuonda andafa. Mkama wafe yegasu. Netube la mbuweleza nga na ye katuonda wechifecho mnyavu nyo asabiliza nyo nga alinebi si mkamara. Kakati lumu nga natina ye nkolentia kube kanisa ngenume mkube tukuba sete tuziba wabe nyeje zani sobodo kuselekati kanisa. Chenda kola nenzi jani ngambo musumbe bigambo bi musumba mukama yebasi twali ngambombera eyo kubugumiriza buli muntu musumba tumubugumiriza je bigambo byagalo kulira na ye mukogera na fatu kubugumiriza kubugumiriza kati twali tumuyize nga nokulimba tulimbira muchi mukanisa iranga asituka bigambo kama yebasi we musumba katonda wawa na kola kola nakanti mwana wange nakugamba nakugamba gwotakula kufikira bya Katonda naye linde ekirijja tabanyi wakinzize yayongeddeko debimye ne mugamba nti omalitya nti eno gyenkolera emirimu gya president Katonda akise waliwo omusajja police yavudde mu bawala haleluya yavudde mu baki namukoledde emirimu gye wemba mmanyeri abato eri wali ku bomboroje yaba ijepsha mzenna yambo musajja oyo kubanga alaba president ne bamuweta kero nokubanga akolera kati oyo gwene kokera to naye byali byabulimba nikukati oyo musajja yakoza abato mzenna kibadde mabe yambuzza kyo muntu yali kukoledde kyo kusima yokoze ne mugamba kyo manyiche nagambye musajja naga ati nega nti namugambye nti nze gwolaba ndi mulokole nnyo era njagala okuserekera ekkanisa yange nagamba nti okera amazima tye nagamba mukama sa nagamba nti kati agambye kiti ayagala kotesho olwo njagala kotesho ngende mbula ebintu binkoye z'okumuwa sente nayitireeyo ne mugamba nti omusajja ayagala ki kotesheni eyebintu byonna ebyetagisa zino paleni nagulako amabaati omusumba n'agatunda gano ag'okusoloza erimu kulimu nenga ti nze musumba mpulira enkuba etukubye ekimala kandeetedde amabaati gange ngateekewa bwe gali gwera agasereka ekkanisa yonna ng'oteekako bino ebigambo mubiwulire mu abasumba bwe mubanga muli wanu nga mubikola mwoyo mutukuvalo ali mu kwogera kaakano omwami oyo nagamba nti ekyo kituufu katikati wo ne muga nti oli mupulinsi w'abawalabo basajja bava Saudi Arabia balina set nagamba nti yoyo katonda gwempeereza oyo nagamba nti gwe mwana wange ojja kulinnya ennyonyi z'otomanyi muwe n'aleeta ecupa z'amafuta ezo n'azinjiira ku mutwe ne nvaayo nga ntotoba kakati nampa kotesho kotesho ni eliko pale eliko amabaati ebintu ebyo nali sirimanyi nali sikola ki sirimanyi nampa kotesho kotesho ni eyo yali ya milioni amabaati gokka gali ga milioni nkaaga mukaaga pale zaali za milioni abiri musanvu nze gwe mulaba wano njagala nnyo Katonda
quotation yeyo ne ngamba mukama nti ngenda kunoonya ssente zo nsobole okusereka ekkanisa tuwummule ne nnoonya ssente muzeeyi Museveni yaneesiga nnyo ngampa assignment n'ampa ssente n'antuma waliwe twagenda ne mubirwe Kayunga tugenze kubega ngenze kubega Kayunga eyo mala mu wiki bbiri nkola ebintu byange nga bya bulijjo nansimba emiliyoni asatu engateekawaawo naye nga mu kukozesa wano tukozesaako miliyoni emu assignment negwa nkomyawo lipooti asanyuka agamba nti ddamu ombegere gundi ngaazimba olowooza ddakiika mmeka ng'essente ziwedde nga nsituka ngenda ku roofing ewa lalaani lalaani enanyini factory eyo mukama feerasi omwami oyo nze nga ngenda ewa lalaani nga mugamba lalaani mukwano gwange kubanga nali wali ku mwanjo gw'omukulu lalaani omu ne mukendeereza ku misolo nga ngambye omukulu kati yali ajagala nnyo ane mugamba ti njagala mabaati gano njagala ne palinizimu nange nsalirako omusolo nansalirako omusolo naye nambuuza ekibuuzo nti mugenda kuzimba ki kubanga bino ebyuma nga bya factory jjukira twagala ki kasolya twagala ki naye olwaleero lwentegeera omusajja abuuza nti why are you buying these heavy metals these ones are for factories kanisa mugenda kusereka kanisa konze ndi kanisa mugizimbye na byuma kunze na matofaali naye nebyuma nga bya factory nga tuli ebikola lufi kumba omusumba era nziba omusumba atanziba ateekako quotation y'ebintu ebiri expensive amala agenda abitundi era kituufu yakikola era neteka nze neŋŋamba lalaani titeekako ebyuma amabaati agaasereka ekkanisa eyo gali special mawanvu ebbaati limu okuva kuno paka liri ago bagakola in a special way era gaaliyo ennaku mukaaga nga bafulumya oda ya kanisa webaamala ne baŋa nti kanisa ewe oda ewedde jangu ogitwale ne ntika ebintu ebyo okufuusa obbiri nembitwala mu kanisa ekkanisa yali nsanyufu era n'omusumba yali nsanyufu nange nenga nti tunangeweera naye ebintu ebyo webimala okutuuka nampita naŋŋamba nti muwala wange twaki engeri gye watandika olukwe luno olulungi olw'okulaba nga kanisa yaffe bakisereka njagala n'essente eza leba bw'oba ozireeta omukisa gwo gwagule gwaguyingiramu mukama feebasa era ne mugati nsikiriza leba wa sente mmeka nagati nja kubuulira naye asoose kugamba nti ajja twagaza miliyoni 15 aleeta ezo zifookolifuta ezisitula ebyuma zibiteekeyo waggulu tukubuulire koze kaali ntandika okunoonya miliyoni 15 ekintu kiggwe tuweweere nali ndi awo nga zze mu kanisa ng'agamba abantu nti kati nga bwe mulaba muwala wange aleese amabaati n'ebyuma kati era n'ez'okusereka zitulwise ekyo temwandi kikutte mangu mangu abantu ne batandika okuleeta ssente eza leba nga naye nange mwendi nzijjukira ebigambo bye yaŋŋamba atyoke ebyetaago by'ekkanisa bingi nenzijjamu kasupiriti akolera owange kakiyisizemu awo naye nze kankola ogwange nenoonya emiliyoni 15 nezireeta bwe nazireeta waliwo enkuba lwe yatonyanga tusuubira nti akasola kandibadde kagenzeeko nentandika okuwulira ekiwuyi ku musumba oyo nengamba nti musumba
lwaki akasolya tekagenze esente nazireta tukyalinda ki bwe yalaba ngaakambu waddemu n'aleeta omusajja waki wakasolya akateekeko akateekako akasolya ne kaggwa akasolya bwe kaggwa n'atusaba esente nti ako bibadde byakwokya nga bwolaba bi agati ezo zibadde zakwokya kati ez'okutuuzaako amabaati ezo nazo ne tuzireeta mangu kubanga twali twagala ekkanisa ekwe ne tugimala kaakati muwulirize olugendo olutandika obuweereza bwe twamala okusereka akasolya omusumba n'agamba nti tukoleyo akabaga ak'okwebaza katonda olw'akasolya ne tukola akabaga era akabaga nakaliko ne kiggwa bwe kyaggwa nze ng'omuntu katonda gwe yali akozesezza nali mpulira nga nkooya ebigambo by'okutusaba ssente nate era ng'ekyo nkisuubira okuba nti kigenda sirikamu at least otuwumuze kati ku luno mukyala ye yajja mukyala we n'agamba nti mukama yeebazibwe ne tugamba nti amiina n'agamba nti twebaza katonda olw'akasolya n'amabaati naye kyenzize okubagamba temulowooza nti nga bwe twaseresi tugenda kulekera awo okubasaba ssente kubanga ffe tulina ebintu bingi ebyokkola kati tutandika buki olutandisi eyo ye sitatimenti eyambagula neŋŋenda okunoonya katonda nanoonya katonda nasaba wiikisi bbiri nga nsabira mu nnimi zokka nga naye mu birowoozo byange munda bigamba nti bw'obanga wansimba wano yogera amazima bwe mbanga siteekwa kubaawo nzijyawo ewiikisi ebbiri olwaggwako omwoyo mutukuvu n'ayogerera mu birooto nafuna ekirooto ng'ekkanisa yaffe gye nali nsabiramu esiropinga bweti nga kasasiro yeevuga nga bwe bavuga emmotoka ne yeevuga bwati nga mungi nnyo enfuufu ebikola by'ebikajjo biveera bikadde byonna nga biri mu kujja nga bijja byevuga byokka bwebiti bwe byatuuka wali ekkanisa nebiweta nebiweta nebigenda nebisimira mu kkanisa munda byonna nebibeera omwo ekkanisa yalimu abantu bonna ne bagwa wansi nzenzekke nasigala nga ndaba mu kirooto nenga nti kandabe kasasiro yeevuze neyeereta mu kkanisa kumbe nga katonda ŋŋamba nti awo kasasiro mwere awo kasasiro muki era nenvaayo bwe navaayo nenzira mu bayibuli nenga nti kansome bayibuli e ndaba abasajja bano ebintu ebibalemye okukola tusoma birala bakola biki birala nga nzijayo bayibuli yange ndi mukazi asoma bayibuli lunyerere ku lunyerere katonda yansuula mu kitabo kya bikolwa by'abatume amiina awo bwe natandikira nasoma ebigambo mu kitabo ekyo ekyebikolwa by'abatume nendaba ekkanisa bwe yakolanga ebintu byayo nga mulimu ebigambo ebigamba nti yesu bwe yamala okugenda abakkiriza n'abatume ne beekolamu ekibinja aleluya mbu bwe baamala okwekolamu ekibinja abantu abo boolaba ne babanga wamu bwe baamala okubeera awamu mbu ne banyiikiranga mu kusaba ne banyiikira mu kuyigirizibwa ne banyiikira mu kumenya emigaati ne banyiikira mu kuliira awamu mbu awo omwoyo mutukuvu n'alyoka kkanga ne bakola ebyamagero ebyo mbisoma temusooka kukuba ngalo bino byebintu byennyini bye nayaayanira edda bayibuli yeyogera n'egamba nti abasajja abo bwe baamala okukola ekibinja eky'abantu abo mbwe abaalina ebintu byabo ne bagenda ne babitunda mbu bwe baabitunda ne baleeta bye bat
kubigere bya bakabona mbu bakabona ne batunulira mu kibiina ne bagala ti ani atalina ne bamuwa Bayibuli egati bonna ne baba nga bali mu kimu naye nga tewali alina kyetaago kubanga abalina ebingi bawangako abatalina ne bakulaakulanira wamu ekyo nakyo nakiwulira ne nkompeyaringa ekkanisa yaffe eri gye nalimu n'ebigambo bye ne ŋŋamba mukama ebigambo bye nti ndaga ekkanisa eno gyendiŋŋende bwebanga weeri mu ggwanga gindage abagagga mwe batunda ebyabwe ne babibwa abanaku eyo gye njagala ŋŋende nkuteekemu sente zange nga we banaaleeta ku bigere by'abakabona bakabona tebagenda kugulamu mamotoka gaabwe na masuuti wabula nga bagenda tunuulira atalina ali obubi okubasinga bamuyambe munnange twali wano ewaka tulina ekkanisa ya musumba mulungi nya ali awo bamwita musumba mbogo nga nze wensabira bambi musajja atumusomesa wa kigambo kakati tuba tuli awo tetuga nti kanisa gye twasenze nnungi wabula ekizibu kye tugifunyeko tesaba overnight kugimalayo netuga nti oba tugendeko ku nsonzi tugambe mukama atukkirize bwe tunaavangaowo omusumba mbogo tweyongereyoko neka overnight kubanga twamanyire okusaba ekiro okukola ki okukimalako kati twagala otongoza ekyoto naye nga kya overnight nga tumaze okuva eri nsituka nze ekyo kyekindi ku mutima nsituka twali basatu nze Susan abo n'omusajja oyo njagala kumuyita nje jangu taata ebigambo bino byenjogera biriko obujulizi byonna katonda anzikiriza nemba nga siriika muzika twasituka ne mwanyiraze Patrick Senabuya twali tusabire eyo naye ne tuvaayo nga bingi ebitwesitaza nemugamba nti tugendeko ku lusozi tubuuze mukama oba anaatukkiriza okukola ekyoto kyetunaasabirangako mukama yeebazibwe bwe tumala obuuza katonda Yesu yeebazibwe bwe tumala okubeera mu bibuuzo ebingi oba mu ansi nyingi ekituufu kiri twayaayana ate twe twali basabi saabogerako ebyogere tetusabira ddakiika bbiri atusaba tuyayana nnyo bwe tubuuza katonda mu bibuuzo ebingi mu kusisinkana pasita mbogaawo waggulu tutaba okusabiraawo tuba tubuuza katonda n'atugamba nti kyemwagala okukola mwekenyini mwe mwina okukola ki okikola naye temwerabira bayibuli ga nti mugemenga emyoyo tetubibuusabuusa onolooya zolugezigezi lungi tuga nti tetujja kukola ki bigenderako ezo batubeerawo nebbanga twagenda ku lusozi olwasooka lwaliyo mukono ne tubuuza mukama talina kye yatugamba kiri awo ne tumala ne tugenda eno katonda n'ayogera naffe mukama yeebaziwe tuva wano tugenda ku lusozi Sseguku twali basatu nze nzikiriza nti obulumi buno katonda yabuteeka ku mutima gwange naye nakkiriza abajulizi babeerewo kuba bwe twagenda nakaabira katonda nga nina okwemulugunya musaala nina mukama nti tuze nina ennaku nina obulumi buli omu yali asabira wawe nina ennaku nina obulumi mpangisa entuula ku kabalaza nga kamadaala ngaako natuula ku ddaala lye eryawaggulu nenteeka ebigere kulina ebyawansi negolola bwenti nemugamba nti leero saala ejja nkusaba mwami wange naye nakuba ensi y'omwoyo nenjogera bisi
se naga ti ne kwaga za kukulaba kukulashi nemu appointment ya soka nebigana nemu appointment ya yoko vili nebigana ngera kuba amasimu olwo kusatu chigambe chamba kula ya gamba ati Susan katuwafuka mulimba ate biseri ya mingari ndoko si ima ati nabuna kukutu mulimba nemuga silimba na loko kana nyo naga ati wacho mlimbe na kwe pei nomba appointment no standing a down wolo nemuga mati ono kilizo kunda waniwezi na mamuna anagu achiwo kuba nkola team late naga ati uja kulina elaba ninyule sawa nya kezechiyo weba ninyule sawa nya kubanga ya yoke le chigambo che siri nemuga ati oli uda wawapi so mulimba na yesa saka la kuchimbika na ngamba ati nduwa na ukoto waliwo jimu te yari ya kulela mu omobili naga ati asambila mga wakilete kwa nengenda kwenda musanga